Anti no abataawangula ato busungu baabuchusa kutandika kutemula na kuwamba bawagizi bacha ba President Robert Kyagulanyi sentamu. Tukimanyi olwaleero mulina nnyoto mukulu oli agambye musimanyi bwe mwava eri ne muyingira olutalo lw'NRA teri yabayita kujja wano kutununula. Aha, mukulu oli yagambye oli yeyita omunya sijja kukimalayo ze naye oli omunya yayogedde mbu simanyi bayingira mu NRA bwe muba mwayingira mu lutalo temwajja kwegazanyiza ku bintu byaffe wano okutemula abantu baffe okuwamba abantu baffe mukulu busulwa Kituluma n'olaba abaana abato be batta beba wambe ekiro n'emisana nenga obuuza mukuru Museveni abaana bano baakukola ki abaana ba Buganda abawanjiwa musango ki sebo neyanziza buba bakugoba ku kibanja eno esimu yange kama wange ndeke ndekanjiwe abantu baffe naddala tusu abantu baffe basula batunula eno esimu yainga bakugoba ku kibanja esimu yange eri 0 7 5 7 6 9 4 7 anamu musanvu atano mwenye 0757-694754. Ngamba gowe nakaseke kubanga abanya mubaraba chebatu kwa kati. Wewa renyo. Atekati inkozi.